Mukyala Sipiika, nkulamusizzaako. Ebiseera ebyo nakola vidiyo ne nkubuuza omusirikale we abadde akulira ebyokwerinda aluwa tewanziramu. Yagenze mu America, amawulire gaalaze nti yadduka buddusi bya bulimba, binoonyerezeeko. Omuvubuka we yali agenda yasayininga ng'agenda, kebera mbitabo ebiri mu Paliyamenti nti agenze ku mirimu gya Paliyamenti. Ne we yatuuka eri yasayininga nti ajjidde mu UNA ku mirimu gya Paliyamenti. Kati kijja kitya okulaga ng'amawulire bagamba nti yadduka buddusi, weebereremu. Bamukubira n'amasimu bookola nabo nga bamugamba, bambi komawo, ogenda kutu swaza bagenda kunjogerako kiki atudde mu ntebe asazeeko naye ng'ekituufu akimanyi lwaki omuvubuka oyo yagaanye okukomawo omuvubuka alina ensonga lwaki yagaanye okukomawo ate kyebalize mukama mukubire essimu mubuuze lwaki wagaanye okukomawo ajja kukikubuulira tajja kukulimba oba noonya nze nkuwa amaloboozi ge ne baani abamugamba komawo kuba yali wakomawo nga mukaaga n'agaana alina ensonga lwaki noonya sekyuriti gye baakongeddeko terina kyegenda kukuyamba muganda wange weetereeze